nga eri ya Ukraine. Russia yarumba Ukraine mugwali mwezi gwa kubiri era ni mundu ntano ko kuseka binje ibadde bigena maso era abado jobiulira nga tuli ku program ya Feno zuka nensonga mukanyobera kabo wazibide na ye otalo wafukide dalozibu Russia neko nteka teke yokulaba nti efuna abalwanyi okuva mu gwanga eri ya Russia egende butere beberenge baleta ogena maso nokulwana banansi baduse ne bagenda kushundu kilicho cha Georgia okuinana au okulaba nti batoloka mu gwanga lyabwe kakati Russia yaragide negama nti wali kuboda egenda kuteekawo webagenda maso n'okugwandisiza abantu abagenda okwetaba mu lutalo. Efaananyi byolaba byogera ku nteekateeka ya kulonda ninja okutegeeza nti ensonga eri ey'okulwana nayonga ekyagenda mu maaso ku boda ya gwanga erya Russia n'eggwanga erya Georgia abanansi badde badduka nga bagenda eyo Russia yagambye egenda kubategera awo ekulaba odduka ng'egamba soka tukuwandisa osooka olwane olwokufuluma eggwanga agenda kubalwanyisa lwampaka baagala tebaagala n'abo abadduse batadde gwandisizo ku boda okusobola okulaba nti gye babasanga ne babawandiisa nga bakyagenda maaso n'okunoonya abalwanyi abagenda okubayambako okulwana mu ggwanga erya Ukraine kati ate embeera eriwo ya kulonda Russia yatendeka akalulu ak'okulaba nga efuna ate obuwagizi mu bannansi abali mu bitundu biri ebya Ukraine be basooka okuwamba akalulu akamawanga gonna gakagaana eggwanga erya Germany lyayogera ne ligamba tetukkiriziganya mu kalulu ako kakimpatiira Bufaransa nevayo negamba nti muri mukusagirira Ukraine negamba tewali kukiriza bigenda kuva mu kulondo oko kwa mancholo America nevayo amanga gona gayogera mwanga gero pone gogera era international recognition tebaddewo nayo nakolo kuna rwawedde nga abantu bagenda maso no kulonda era amawulire okuva mu gwange lya Russia goga langiride nti ebitundu nga chenda mu mwenda no butundu abiri mbosatu mbo abalonze boba gamba nti tugende tudde kuludda olwa Russia era yebetu kulembera era abakulu abenjawulo abatekebwa mu bitundu ebyo bagende maso n'okuba nti bafikira k'eggwanga erya Russia boba gamba nti bafunye obuwagizi okuva mu bantu ne abalabyeko n'agabwe bagamba nti abasirikale bajja batambula do to do nga bagenda ku buli nyumba ya muntu nga bamugamba ojja kulonda lwambaka oba oyagala oba toyagala era abantu abamu ku balonze tebalonze lwa kwagala wabula lwa kutiisibwatiisibwa eggwanga erya Russia so akalulu akakavuddemu nga kalaga nti ekitundu kyakkiriza eddene okuba nti bagenda maaso n'okukola enteekateeka eyo abantu bagamba nti kamancholo era tewali ggwanga naddala mawanga gali aga Europe likkiriziganya mu nsonga eyo mwaka gwali gwa 2014 eggwanga lino erya Russia nga litwala akatundu kali aka Crimea era mu nteekateeka yemu akukutekayo akalulu k'ekimpatiira embeera bwetwe yatambula ne ku mulundi guno era Putin asuubira olunaku olw'enkya ogenda mu palamenti ya Russia alangirire nti ebitundu bina bye basooka okuwamba kati bifuuse tundu ku ggwanga erya Russia era n'abakulembeze abaliyo ababifuga babifuga ku lwa Russia agenda kirangira olunaku lwankya ng'ali mu palamenti yawamu mu ggwanga eryo e Moscow anyonyole ensonga eyo gye bali era ababuulire n'ebyavudde mu kulonda weewaawo Ukraine egamba nti ebyo bakyalwanira ddala okulaba nti bataasa eggwanga lyabwe era omusajja wa Ukraine yasazeewo n'alangirira n'agamba nti bannansi nabasaba ku mulundi guli mu nnyambeko tulwane abamu ne mujja nga Russia bwegenze maaso n'okuŋŋaanya abantu baayo okujja mu ddwaniro nange mbasaba bannansi abalina ku mbavu mugende maaso n'okukkiriza tulwanire wamu tusobole okuba nti tuwangula omusajja ono n'ebitundu bino byagenze maaso n'okulondamu abantu n'okuteekawo n'agamba nti byakoze akalulu wadde nga kakimpatiira era mwategere nti abantu tebalonze nakwagala wabula balonze nga bakakabakake njagala mujje munneegateko tusobole okulwana tuwangule olutalo luno embeera bwetyo bweri mu ggwanga erya Ukraine ate era wamu n'eggwanga erya Russia abantu bongedde okufa mu ggwanga erya Iran jjukira nti mu Iran waliwo omukyala yakwatibwa olw'ensonga ezo za hijabu